Yes, fa additive jimbangiza kadde kano mwasibye mutya muri mutya mwena ngena kubasaba mu subscribing ate munyige ne kade bagita fa additive jibatumide kabali Saudi Arabia nabasinza mu kwanga erya Oman bagamba nti muri bakabinyo kubanga mugi followinga emotoka ya Pastor Rosias Bugingo bwetyo bwefanana eranga ngabolengira munangi Omusayi ndozo gulengira Omusayi oguli mu motogwe esanzi ne motoka ene yabade twaliddwa enagulu naye ejidwayo netwalibwa bitundu by'ekibuli ewali kitongole kikola ki ekikulira ebintu by'okunoonyereza ekya CID wali bitundu by'ekibuli essaawa zino okusinza ku poliisi bagamba nti bakyagenda masito kubanga banoonyereza emmotoka eyo gye yali alimu alyoke alumbibwe alyoke akubwe amasasi era nga bannamawulire bagenzeyo okukola ki okulaba emmotoka eyo kubanga bingi ebibadde byogerwa ebigambo bibadde bingi nnyo ebibadde byogerwa ku nsonga eno poliisi esazeewo nekkiriza bannamawulire okusemberera emmotoka eno kubanga omugambo gwo gubadde gutokomoka naye abasinga batansiza okubanga bemulugunya nga bagamba ebituli by'amasasi ebyo kweri si bya drill social media giraba edduka naye nga munnange emmotoka ye Pastor Rosias Bugingo gyalimu n'omukuumi we oba driver we gwe yayita omukadde w'ekkanisa ate nga ali wa SFC amanyikiddwa nga Muhomuza Richard yabadde amanyikiddwa nga Uncle Richard emmotoka eyo gye baalimu olunaku lwe yalumbibwa n'akubwa amasasi era nga Muhomuza omusajja we yakola ki yakafiiramu abasajja abaali bamulumbye bali bategeeteze Pastor Rosias Bugingo naye ate Muhomuza yakakana yakoze ki yakakana yalugendeddemu emmotoka yeeyo ngenda kwambikulaga maaso ebifaananyi byonna olengera okubanga obyetegereza nabagambye poliisi emmotoka yabadde ku poliisi enagulu naye kati yatwaliddwa Kibuli ewali bambega abanoonyeza ku misango gino gisaazo gyekuumibwa era nga bannamawulire gye bakoze ki gye bagisisinkanye bannamawulire gye bagenze okukola ki gye bagenze ne bakola ki ne bagisisinkana ne basobola okuba nga bakola ki bagisemberera emmotoka yeeyo motoka nsajja era nga namba plate yateekako praise god ku namba plate kagambo keyakola ki kagambo keyateekako mwebale nnyo mwenna okubanga mumufollowinga subscribe atonyige ne kade neero omugambo abaana ku social media bakyagusala abasinga bagamba nti ebituli si bya masasi ebituli bya drill naye nga yo poliisi yavudde negamba nti emundu gye bakozesa kyali kika kya pisto kyali kika kya bastola yes ndozo olengera ebituli eyo ya poliisi yava negamba nti amasasi omuntu kugamba gwebakuba amasasi bamugyamu amasasi 10 gaali 13 emmotoka yakubwa amasasi 15 kati abasinga beebuuza ebituli nga bitone ebiri ku mmotoka ate nga bagamba emmotoka yakubwa amasasi 15 kakati awo kugamba biconfusinga bitabula gamazima bino ebintu byo bitabula naye nga yo poliisi egambye nedda katubalabye emmotoka yeeyo emmotoka Pastor Bugingo gye yalimu era ebituli by'amasasi kwebiri amasasi we gaayita nga bakola ki nga bakuba musajja mukulu amanyikiddwa nga Muhomuza bano baali balumbye Pastor Bugingo gwe baagala okubanga bakola ki batta byemunange bitambula kadde kano ku social media bagita fa additive mbatemereka bali Saudi Arabia n'abasinza mu ggwanga erya Oman subscribe ate onyige ne kade mbagala nnyo mwena mbatemereka bali mu ggwanga erya Canada mu Toronto mbagamba nti muli battabu nyolozo ebifaananyi mubirabye ebifaananyi poliisi emaze nekkiriza bannamawulire era nga bonna bagenzeyo ne bakola ki ne basobola okubanga bafuna ebifaananyi bineeno eby'emmotoka Pastor Bugingo gye yalimu ekiro kyo bwe yalumbibwa ng'ali ne musajja mukulu amanyikiddwa nga Muhomuza Richard bali mu nteekateeka okumuziika era ng'essaawa zino essembabule baatesitese dda olumbe gye bamuzaala essembabule baatesitese dda olumbe gy'agenda okuba ndowooza aziikibwa era nga mikwano gye abali mu gye eya SFC baatuuseyo dda mu bungi
byonna jakuba bikutuusako wano ku Faadi TV. Just subscribe ate onyige kale byonna ngenda kuba bikutuusako. Naye nga munnange essaawa zino agaliwo ga mmotoka poliisi emmotoka ejikiriza bannamawulire. Emmotoka yabadde ekyali naggulu era nga tebakkiriza muntu yenna kukola kikugisemberera. Kati yagiddwayo enaggulu yatwaliddwa Kibuli ku kitebe ky'Abambega abali mu kukola ki abagenda kuba nga banoonyereza ku musango guno. Ndowooza ebituli by'amasasi mubirabye, ebituli by'amasasi byebyo biibyo. Naye abasinga bagamba ebituli by'amasasi nga bitono nnyo okusinziira ku masasi ge bagamba ge baakubye omukuumi. Kubanga bamukubye amasasi 15 ate ebituli waliwo ebituli bitono. Kwegamba Katonda y'amaanyi naye nga munnange byebyo. Mbagala nnyo mwenna era mbagamba nti muli bakabi nnyo kubanga mugifolenga. Poliisi yasuubiza negamba nti egenda kukolawo ekyenjawulo ku nsonga eno. Bagenda kubanga bakwatagana ne Bambega wali Ekibuli we baatutte emmotoka. Babeeko ekyenjawulo kyebakola kyebakola babeeko ekyenjawulo kyebakola mu kunoonyereza ku mulundi guno. Subscribe ate onyige ne kale Faadi TV ogisigala ng'ogye followinga. Baye bulungi mweraba.